Naye munekubya ebingi okuba kifaananyi kyokka. Asembera wali eri totya, tewali kutawana. Vidiyo kafaananyi, kifaananyi, kifaananyi kyokka, eh? Erimu obulamu bebayita engoye ezokubika, engoye za bulamu. Waliwo omutindo ze twagulabye Kabaka gwe yasimba, obadde wansi walina waggulu, waliwo ogwasi Kabaka Mwanga 1994, then guli agusimbako 2020 nga zogula kugula kifo kino mu butongole, ekifo kino ebyobulambuzi n'obuwangwa. N'okutuusa leero ekifo kino abantu bajjamu nga bazze okulambula. Ng'ogyeko okuba kifo kya byafaayo, mulimu ebika by'emiti ebyenjawulo, okugeza nga Prunus africana, entaseesa, tonamu giant yellow mulberry, kulikubeerako eibala. Tulina emiti nga Kigelia africana, egyo emiti gya ddagala, abantu bagikozesa ne bajja ne bakola ki, bafunamu eddagala. Africa flame tree n'ebirala. Eri abajja nga bazze kukola bird watching, mulimu ebinyonyi nga great turacos, rosy turacos n'ebirala. Mulimu n'obusolo butonotono, enkima, mulimu eŋŋonge bwebityo mu mazzi muli. Ebimu ku bitawana abantu tebajja kulaba ng'ovudde ku kyokuba nti kya culture, naye mulimu ne attractions endala nekyayo ekifo. Tulina falls, tulina akazinka kali wansi wansi wali, tujja kalaba. Eri abajja nga bazze wano okubatiza, Pentecostal Church, eri abajja for meditation. Eh, bajja ne babatirizaawo? Wansi wali wetujja okulabira amazzi obulungi, babatizaawo. Kyona bajja nga bazze okukola meditation, asinga kuli waliwo abantu ab'enzikiriza eya religious abakola ki, basinzizaawo. Baba ebyobuwangwa bajja ne basaba, bayita enkoko, bayita embuzi, olumu ne basula mu mazzi omwo. N'ebira. Kalebu, mpa ekintu kyange nkuba ekifaananyi. Kuba kifaananyi. Kajja nayo.